semberedde ddala n'omulwadde okubalyakomawo naye banne neebasa nnyo abantu batudduukiridde mikwano gya Humphrey mwawa obujulizi bwe nali simanyi nti Humphrey yali mulungi lwaki nga buli ajja ayogera bulungi Humphrey abantu nga bayiwa ssente n'omwebaza n'agamba nedda teweebaza Humphrey bye yakola kati byetusasula Humphrey tabeerangako mu biri etuli buli omu ng'abuuza Humphrey yennyamba Wilson Lungi erandani America buli wamu nga buli mwayogera birungi Humphrey nakyewuunya nnyo nali simanyi nti Humphrey muntu yali mulungi lwaki Humphrey abadde mulungi yali mu famire ye kulwabanne bonna era ng'obuvunaanyizibwa abukwasaganya okubatereeza okubaagala mu buli ngeri yonna nga yategeera obukulu bwe Humphrey yanjagala nga maama yanjagala nange neetegera nti Humphrey anjagala nzaba kuba twali takitinye mwana muto ega ne tuba nti kubamu twatambulanga nnyo naye tugondenga nnyo okubuuza kuba yali anjagala nnyo era buli lwe yabeeranganga bwebagenda ayita muyite maama tuuka wali tayetaasanga naye bwe yali anaatologera yangamaama amugole namuga kikyotegeeza ena kufa maama ddayeko otuule va mu ddwaliro lyo emmere yo weebake ngenda kufa n'ekiwakanya kuba bali bagenda musaamusaayi ne tudda eka neetulira Humphrey nga asiye Humphrey ng'ali mu bulumi Humphrey bannange simenti eri omuntu yali abadde bulumi nga Humphrey alwadde era buli lwomwezi obulumi Humphrey bwafiiriddemu kikunyiga omutima n'ongera ng'owulira ennamu okufa tteeka kunadya naye Humphrey afiiridde mu kansa Humphrey abadde ne kansa bw'olubuto nagenda okulaba nga Humphrey obulamu buganje nenfukamira neŋŋamba ye Mukama bw'oba olabanga Humphrey tagenda kuwona mugjeewo otwale obulungi obulungi Katonda naye yawulira n'amanya nti Humphrey tagenda kuwona naye n'agenda kale neebaza Mukama olw'obulamu bwawadde Humphrey ne tubeera naye era ng'osaba Humphrey mulamuze kisa naye nkimanyi erowooza era yagenze kuba yagenze ku lunaku lwa Mukama waffe Kristo eyazuukira bannange mbebaza mwena mu Uganda b'emikwano buli omu mu kiti kye mwebale kutwagala mwena mututuukira obulwadde bubadde expensive nnyo ddala naye byonna nga tetujula mwebale nnyo nabagiddira Mukama abaddiseewo obwokwano Ebale nnyo maama ne taata